omusajja ono amannya ge ye Muruyuki James oba yakyekye kyamunyiizizza. Omusajja ono yakutte mukazi we n'amukwata n'amupa ebikonde n'akwata supaguru n'amumuyiwa mu bukyala n'akwata supaguru omulala yabadde asigaddewo n'amumuyiwa mu matu n'akwata supaguru omulala yadde asigaddewo n'amuyiwa mu mimwa gy'omukyala naye asize okunzamisa bwe yamuyeno wansi. Bino no yabikoze lwaki? Yabikoze ng'alanga mukyala we okubeera nti yabadde amwendako. Kati bw'amukizuula nti omukyala amwendako, ye kye yakoze yagaye sijja kuleekana naawe gye tugenda kwawukana, n'amukwata n'amubakuba n'amugaala amagulu. Bw'amala omugaala amagulu n'akwata sio supaguru n'amumuyira wansi eri eri mu bukyala ddala gye busemba n'amusonsekayo n'omusonsekayo. Ne ngamba abantu nga si bangu, tiyakomye ku supaguru. Yagenze okuyiwa supaguru ng'amaze kumuyiwayo kwa mulali. Yamaze muyiwayo kwa mulali mu bukyala n'ama n'amuyiwayo supaguru n'amugatta. N'akwata amatu n'agateekamu ka supaguru. N'akwata ennyindo n'azisaamu supaguru. Omukyala amannya poliisi gasirikidde okuggyako agoona omukulu. Bano nno basanga mu kitundu ekimanyikiddwa nga Tharaka Nithi County e Kenya wano. Omukulu ono bwe yaba gye yakoledde ebyambyone bino ng'abikola ku mukyala we ng'amulanga gwa bwenzi. Era bwe tunaddukira emisinde ew'omusawo omuganda gwe twategeddeko erya Mayinji Muruyuki James bwe yagenze addukireko mbu asobola okuba ng'amuyamba poliisi ereme okuba ng'emukwata. Ne ngamba abantu nga si bangu. Okusinziira ku mukyala, omukyala yatugambye nti my husband came back home and he insisted that he wants to know the number of men I had slept with while in his absence, the victim said. Omusajja abadde musajja mutambuze ng'agenda n'akola emirimu gye owa safaali. Kati akomawo akwata omukazi amugamba jangu wano nyinnyonnyola abasajja bameka be basi nabo mu kaseera ke sitabaddeyo. Omukyala amugamba nedda sina gwe neebaseeko naye nti osaaga olimba. Mbuulira ogenda okumaza ng'engumi enyose kyani kya mukyala kyani kya musajja. N'amubba n'aba n'amukwata n'amusiba n'amuleega amagulu n'amuyiwayo kaamulali mu bukyala. Bwe yamaze n'amuyiwayo supaguru amusiringira eddala n'amuwombako. Teebereza ekiyinza obeera awo. N'akwata amatu n'agasibamu supaguru n'akwata n'ennyindo n'amugamba beera awo n'asiba n'emimwa. Poliisi ono ye yamutaasizza era ne bamukuba nga bewakamudde ne bagenda bayigge omusajja mukulu ono. Oluvannyuma ennyo gwe bakwatidde ew'omusawo omuganda nga kyagenze okwekweka ng'agenze kuloga musango poliisi ereme okuba nga omukwata. Ogenda okumaliza munnange ng'ebyo bye basajja beebo. Nteekawo ekirowoozo ky'owansaawo ng'omuntu gwe kino omusajja kye yakoze eky'okuteeka kaamulali ne supaguru mu bukyala bwa munne, osobola okikola? Ye osobola okigumiikiriza? Bw'aba wakikola oyinza kukola ki? Oba okitegeera? Omuntu waenda, is that what you can do? Otuuka okumuyira kaamulali mu nsolo, otugenda okuba nga omuteekako ne supaguru omusibe abantu nga bakambwe ennaku zino. Era nno Kenya yansobera eno, Kenya erina ebintu bingi. Abantu b'e Kenya tuzajja okusengukira nange nfune longe yaabwe. Kubanga mpulira nnyo ebibuuzo ebifaanana bwe biti nga biva nnyo wano e Kenya ku muliraano wano. Bye basinga obeera mwene embeera y'okutulugunya abakazi we baali n'omuwala yali yeekuba serefi n'abuuka yeekuba serefi ate yadde engulu yazigala mu mazzi. Emboozi be nnyingi nnyo wano n'omukyala eyakwata avubuka bonabona be yeebaka nabo n'abasiiga sirimu n'abateeka mu WhatsApp group emu n'abagamba mugende emmira eddagala. Byonna bibeera Kenya wano bwe bisanga naye anyway nze Wasso Emmanuel.